Soko tubulire ko bali tawe katufudde mbyo byatuseyo bya mukwano gwo. Skype. Nede Skype ade mukwano gwa fefe. Mukwano gwa fe. Amawulire gensembe y'okufuna ngali mukoma wo mugwanga. Akoma mugwanga. Baga basete yazibye. Era naye kenyini yakyeyogeredde. Agenda kusotinga naye abamubanje abakantu babanje. Alabika atuuse atanaba agambye atukasa bindira kikana muhadi news je tulino olwaleero atenge ne entertainment mweri ya mukulu ya Skype kubaka ono ye kamusoke muze bali sigwe gusose Skype kale kiwanike nnyo nga bw'okyagala okigaziye nchiyuze okubya n'ebipande otimbe sigwe gusose amawulire ga Skype okubenga bagamba nti nno ayina bayisizaawo ate sigwe gusose ku bitongole bitwala abantu omwaka oguwedde yafulumamu ko n'agenda South Africa eyo era amawulire gayikingana nga bagamba nti abamazeeyo talina kutambula kuba nga bagamba nti buli wanatambula nti adduse nga bagamba nti adduse sente z'abaana agenze nazo biki bana abagala okugenda ku kyeyo mbandi awo tumugwako South Africa twalina essayimo oyo tumugwako South Africa eyo nategeeza nti ezo mpalana za mirimu era agamba mpalana za mirimu kyekumukomezzaawo yagamba mpalana za mirimu kwakuli yali akyali saidi zeno ntinda n'agamba nti abo nabona babitambuza nti nabbya abantu nadduse mpalana za mirimu kati nabadde awo ojja akawungeezi amawulire gatambula nti era dduse bamubanje kakati simanyi zikyali mpalana za mirimu naye nga okusinziira ku ye this time round simanyi statement entuufu ennemye twala waliwo namulabye nga atugamba nti nno mwabaagala okugenda ku kyeyo okulonda mukulekera ani mwagala genda Museveni bane banamulonda ng'alinga agamba nti abaagala okugenda ku kyeyo agezaako kuba kugira butagenda kati ate ne ŋŋamba nti ate omukulu kati akugira bagenda ku kyeyo ate mbandi omukulu n'agamba nti nno nze bannenze ŋŋenze naye nga ate omukulu agenze naye ate akoatambula ku social media kagamba gatya olabye gatya nedda oyinza otubulidako ndabye agamba ate akomawo era akomawo abantu yavuddeko ku bantu kino mune bakayanamu yabatwalidde sente bikyali byaffe bya social media bavuddeyo naye ye agamba mu statement ye nti waliwo abantu abamulwana ate abantu abo nga bali mu gavumenti ensonga zirimu bamafiya mpalana za mirimu era ensonga lwaki akomyewo abagamba nti adduse kati akomyewo kiba kitegeeza wanabanga agenda tutegeeza bana tubane enkoze ki ku ssaawa 2:45 agambye agenda kuba ku airport Entebbe buli lwafuluma ng'abantu emitima gyewewanika nti oba agenze mukulu Skype kyolina okukola mukulu Don Chris olina okukola kyangu nnyo buli lwonabanga ofulumyemuuko bategeeze nti nfulumyemuuko naye nkola ki nkomawo Skype ono yamanyika nnyo mu kampuni ye ya Skype Tours and Travel gye yalanga nga esinziira ntinda kwalona mall n'avaayo mabegaawo n'akola amaka gaayo ekitenda awo naye ekyamumanyisa ennyo kwe kubanga gye yatwala abantu ku kibanja mpola ng'osasula ekitundu kya ssente n'akutwala ebweru mu nsi ddala abantu basinga okwagala Canada n'endala ezigoberera munnange Skype ono era abantu emirimu adda gikola bulungi nga tewabangayo complain badde sigiwulirangako kiri olunaku lwajjo lunawulidde nga ndaba bu vidiyo bw'enjawulo lwaki tusanyira ka vidiyo flex ekomawo nga tutegedde ku nsonga za Skype tukyalina stories ennyingi ezijja si eyo yokka ndakwongeza njagala kutya ebintu media basasule ochoka nze ngaba visa ngenda kubeera nga newozaako buli kiseera tugenda kubeerako ebipaka ddi anti munaye ntya media naye mmwe abatubanja nondawa ku live nonkubira essimu nkubanja ate oli ku live gwani yagamba nti woba mmanja sina kubeera ku live nkakasa sigenda kukusasula pulira muli ekintu kiŋŋamba siteekeddwa kusasula muntu yenna kasoba nga ommanja Professor omugezi ddala ne bwojjako kendezezza oyabadde
kati bamuwulidde Skype Don Chris muwulidde nga yogera ku nsonga ezo tufune bana bakati Skype as a company bakyusinga Don Chris enakuwa company kubanga sikiwanti nno niwabalanga talanga gunti alanga Don Chris then balina omwogezi wa company tumuwulireko oba company eri mu briefcase soko tuwa bakanti babanja soko batuwe tuwa babanja flexi kamya batono tata President Museveni tata tuyambe mama nabanja muveyo mutusasire tubonyebonye ekimala ono muvubuka agamba akolera gavumenti akolera mulozi banange bayo tuyambe nze nagenda mu Skype 2024 mu January nga bangambye mu myezi ena ngenda kuba buli kimu kiwedde nga ne bansaba miliyoni tano ngenda kukola mulimu ki nga bya speed bangamba kola mu supermarket munsi ki Canada bwe twatuuka nga omanyi ng'omuntu opulaninga ebintu by'okutambula ne tubigira nga tubabuuza ki ekigenda mu maaso nabawa miliyoni 9 cash nenzibala nenzibawa bwe namala okuzibawa baŋŋamba myezi 3 ngenda bangenze Canada ng'ogenda kukola mulimu ki ngenda kukola bwa care giving wera emyezi 3 teri kyeba mpita kukola nembakubira nembagamba kiki banjijukira mu February nti genda okole medical mitwalo 2 nga ngenda nabweru nga nkola medical bwe natuukayo maze okola medical ne baŋŋamba mugwa Apple ogenda bootambudde Apple yatuuka mbw ate Canada erina ebizibu ddakula Luxembourg erina ebizibu genda ku Ireland nkyusa nzira ku Ireland bampa omukyala mbw akola mu Ministry of Gender bwe abantwala yansaba emitwalo 25 noziwaayo nazo bwe kumugamba sizirina sente ezo mbuza kukola driving permit nembagamba sizirina mumpe refund mbikooye mu myezi 6 ojja kuba toli mu Uganda myezi 6 egyo tutambulamu mwezi gumu 2 nkuba essimu tebanantwala ku medical biometrics no nintandika obbafoosinganga amasimu ne bavaawo ne bangamba jangu ku medical nengenda ku medical saidi zebwayise gye bansindika nabweru eyo ye nalaba dokita waabwe gyali oyo era naye gwebakwatagana naye results teyazimpa yagamba ogenda zisanga ku kampani ize ate gwe bajjako omusaayi gwange Dr. James awo bwe nakola medical nengamba ye process egenda maaso ne mu myaka emeka 2 nzijja nitinga kulisi mu office kakakajeeri wano ngenti ndabavudde ye mwali mumulabyeko physically bulungi nnyo nze kenyini ne mu meetinga waggulu mu meetings emirundi n'emirundi aŋŋamba kimulindako Canada yakyankalanamu kati oba tukuze Dubai konze bweba yakyankalana tudde Dubai tewali mutawaana ne Dubai naye nemulema poliisi oba twagenda ewa Balamu ku Lwokubiri gye twasookera ne tugendayo Balamu n'atukwasa CID essaawa zino ataliwo ku CPS n'agoberera omusango gwaffe ne baleetawo omupya essaawa zino ali mu ofiisi atugoba tayagala ku CPS tugendeyo abagobye essaawa zino tuvaayo n'olwaleero gatugoba mu ofiisi ye n'agamba guno omusango nze tegunkwatako sigumanyi n'atugoba ne tuvaayo ne tugendako ewalala miliyoni 3 ze nali namuwa mu cash nga bugambye akutwalira mmeka olwangambye namuga sinawo sente kwane zine 3 nazewola mu banka Centenary Bank nga sinawo sente nangamba agenda kutwalira miliyoni 5 wentuuka nentandika okukola ngenda funa omusala gwa miliyoni 10 ngenda kola pa supermarket attendant nangamba ngenda funa omusala gwa miliyoni 10 naye kwezo sente bagenda temako 20% mpaka sente zaabwe wezinagwayo endala ze banyongeddemu okuntwala nejje buli eno kati tukutte emyaka 2
mutuyambe kubeza hili